Atenderezo wa gurumizwe o chitafe tonda na mama na mgereka aba wango buwangwa mabuwangire wabo ndi chitangala kusindika chitangala ndi kwa gara kusindikira kwa gara ndi bumu kusindikira bumu ndi dembe kusindikira dembe mbogo mbogo cha wagula elizala enkambwe gwa kasu gwa kuzikira mbala msiza ako bachika na mwina abampuliza mbitibi ya mwenja uro tuwebaza chitafe tonda na mama na mgereka weponi ya bajajafe mbitibi ya mwenja uro na te kura kadeka nuketuimu ako kuchisipa kwensi ya fe eyo munda wepone ya abweru katonda atude munda munze alamusa katonda atude munda mugwe nga katonda etengere de uriwa dembe okubuza mtima go mtaka nila bigambo vyo gendo kubera ngo uliza so visure mguruka weyongo yeno bula mubo abo because se okubera ngo uzuksa amazima agatudemu abagano atituna kubera ngo tutandika ebaruwa okuva ewa mkuma fendaula nsaba tukore echikowe echa ekibiina kye tuddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoyera ggulu kubanga ekikula kyo ekya ddala mukuvira ddala mbereberye kitudde mu ggulu y'ensonga lwaki mu byawandiika bakugamba nti kitange ngulumiza nga we wangulumiza okuvira ddala mbereberye buli w'owangula ne weezuula era n'otegeera akatiba k'akatukuvu akakukola then kitaawo akugulumiza ekyo kiri tudde mbuli kinnoomu ku ffe naye ke kazannyo akatuzannyisibwa ab'ekizikiza tusobole okubeera nga twesimira obunnya n'okubeera nga tweteeka mu kkomera ekkomera erisinga obuzibu ly'ekkomera ery'obwongo ekkomera ery'emmeeme yaffe ly'ekkomerezibwa ennyo eryasibibwa eri eryateekebwa eri erizze erisigibwa mu buli bulamu bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku ssengenda eno si mu bulamu buno bwokka nene bulamu bwaffe bwonna obw'emabega bwe tuzze tutambulira mu kikula ekisajja n'ekikazi mu bujjajja bwaffe era ng'etterekero y'obujjajja bwo litudde ku nkizi gye muyita spinal cord mu lunyaanyimbe etudde mu mubiri gwo mwe mutudde olugendo lwa records ez'obujjajja bwo bwonna mw'ozootambulira oba okitegera so muganda wange jjukira nti oli mutukuvu tewajja wano kubeera nga okolera ggulu naye wajja kuleeta ebirungo eby'eggulu gy'otudde ku nsi kitegera weewaawo ebbaluwa etandika bw'eti mbalamusizaako mwenna baganda bange abatudde ku ssengendo na ttimba ndi ndawula abaagalwa ndi wano mu kadde kano n'essanyu eringi okusobola okubeera nga nnyongera okuleeta ebirabo byange eri abo bonna bye njagala okubeera nga mbawa naddala eri mmwe baganda bange abaagalwa ssengendo na ttimba n'amayengo gonna geeyongera okubeera nga gayinjiwala era geeyongera okubeera nga gakulaakulana mu maanyi mu buli kanyomero konna ak'obutonzi abaagalwa kino kitwale nga ejjengo ery'embuyaga oba kikunta eyeeyongera okubeera nga akula n'okufuuka ow'amaanyi nnyo era nga afuuwa n'okusitula buli kintu kyonna ekiri mu kkubo lye abaagalwa gano ge maanyi ag'embuyaga eyo embuyaga eyo teyina kyereka mu kifo kino ngezaako okulaba nga mbawa engeri gye musobola okubeera nga mukitegeeramu
Abagalo kino kye kigenda maaso ku ssengendo ya mwenatimba. Era nga kino kigi mu buli kanyomero konna akasengendo yammwe era nga kikutte ku buli kinnoomu ku mmwe. Abamu ku mmwe mwandyewulira mwandyebuuza. Embuyaga eno ey'enkyukakyuka eri ludda wa nga siina mpulira yonna gye njiwulirako. Abagalwa, mu bifo ebimu erabika ate mu bifo ebirala terabika. Mu bifo ebimu ku ssengendo na ttimba waliwo ebibala ebiva mu mbuyaga eyo. Era wandyebuuza, lwaki embuyaga eno ebeera enyigiriza ggwe? Omwagalwa, omulimu gugenda maaso okubeera nga buli kintu kyonna kirongoosebwa. Ekyo ekitasaanidde era kasasiro yenna. Kasasiro yenna atakyagasa myoyo gyammwe gye muzze mukaalakaala naye mu lugendo lwammwe. Kasasiro yenna atandise okubeera ng'asuukundibwa musobole okubeera nga mumulaba. Oba mukitegera? Gwe temulabanga kasasiro oyo ajjudde mu ggi lyammwe, ajjudde mu nsi yammwe. Buli kintu kyonna eky'obutwa oba eky'ekizikiza ekyonoona eggi lyammwe. Abaagalwa, amayengo gano galiŋŋanga kasasiro wammwe gwe muyina, gwe mumanyi ngammwe abatudde ku ssengendo eno. Mu ngeri eno abaagalwa, ekirabo kyange ekyennyina eri mmwe olunaku olwaleero kwe kubeera nga mbayambako okuleeta obwetengeredde n'okulongoosa eggi lyammwe ku buli kinnoomu ku mmwe. Abaagalwa, enkola eno oba practice eno osobola okugiddamu emirundi gyonna gy'oyagala. Kubanga nkusuubiza omwagalwa nti egenda kubeera nga eggyayo kasasiro mungi abadde akutuddemu. Oba mukitegera? Naye njagala mbategeezi nti kasasiro ono togenda kumuggyamu mulundi gumu, nedda. Mu ngeri eno oyina okukikola emirundi mingiko. Era nga enkola eno oba practice eno nnyangu. Era nga osobola okubeera nga ogikola mu kifo kyonna mukadde konna k'obeera oyagalidde. Abaagalwa, njogera bino nga njagala mbategeeze nti mwetaaga okubeera nga mudda bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi, mudda bumu wamu ne maama wammwe Nattimba oba Gaya. Ku buli kintu kyonna kisobola okubeera nga kitambula bulungi. Abaagalwa, tekimala kwogera ne mukoma mu kwogera ne mulindirira ekiddako, nedda. Kubanga enkola eno egenda kubeera nga ebayamba okubagattaganya wamu ne maama wammwe Nattimba. Era muweebwe omukisa taata maama Katonda. Nga tonnaba kubeera nga otandika enkola eno oba practice eno, gezaako mu ngeri ey'emmeeme oba ey'ebirowoozo okubeera nga ogattaganya n'ekitangaala eky'omutima ogwa ssengendo. So teebereza nga ku bigere byo nga waliwo emirandira giva ku bigere byo giyingira paka mu mutima ogwa maama Nattimba oba mu lunyanyi be kwe muyita askowa. Abaagalwa, leka ogattaganye wamu n'emitima gyabwe nga okozesa omutima ogwa maama Nattimba. Era leka amaanyi agatudde mu mutima gwa maama gwammwe gatambule mu mibiri gyammwe. Wuliriza nga amaanyi ago
gatambula okuyita mu bigere byo gasobola okubeera nga gayingira eri maamawo natimba era okikole nga naawe otambuza amaanyi okuva mu mutima gwe mutima gwo ogattaganye wamu n'ensibuko y'obutonzi ogattaganye wamu ne maama natimba osobola okujja okuva eri omutima ogwa maama natimba nga naawe w'oweereza eri omutima gwe kyonna ensibuko gye kiri tokiteebereza gwemanya nti oli kikonnectinga nakyo omwagalwa mu ngeri eno kubanga oyina ekiruubirirwa ojja kubeera wamu nakyo mu ngeri eno gezaako okulaba nga oli mukadde akakakati era olabe nga oli bumu wamu n'amaanyi gano abiri era omanye nti oli bumu wamu n'obutukuvu bwo obwo obukutuddemu omwagalwa ng'otudde mu maanyi ag'obutukuvu bwo buli kintu kyonna kijja kuteerebwako kikole emirundi gyonna gy'oyagala era mukadde kano gezaako okulaba nga osaba omulongo wo osaba omutukuvu bwo oyo amanyikiddwa nga ndi yo I am presence the divine I am presence okubeera nga ajjuza ejjiiryo oba gye muyita hora n'ekitangaala ekya kiragala ekikuva eri nze atudde mu bwandawula oba mukitegera abaagalwa si yenza agenda okubeera nga ajjuza ejjiiryo lyonna ekitangaala kino naye omulongo wo oba gwe muyita mwoyo mutukuvu agenda kubeera ng'akikola ku lwanze era nga kwe kuyaayaana kwange okusobola okubeera nga nzijjuza ekitangaala kyange ekya kiragala kisobola okubeera nga kiyinjiwala eri ejjiiryo lyonna era kijjule mu jjiiryo oba mu nsi yo weebuuze okumala bbanga ki lyonna ebbanga ly'oyagala ng'oluŋŋamizibwa omutima gwo kyonna mu bbanga ly'oyagala okubeera ng'okikoleramu omwagalwa ebbanga n'olwatwala kive ku ggwe kikole emirundi gyonna gy'oyagala omwagalwa buli w'onaakikola omwagalwa ojja kubeera nga otandika okufuna obwetengeredde oba kitegera kubanga embuyaga eno tegenda kulekera awo okulongoosa tekugenda kuyimirizibwa oba mukitegera era nga buli mwaliiro gwonna ogwali gwayuzibwa bulere guyina okubeera nga guterezebwa oba mukitegera mu mibiri emingi oba mu mizimu emingi gye muzze mutambuliramu n'amayenga amangi ge muzze mukuŋŋaanya mu bujjajja bwammwe gayina okubeera nga gaterezebwa naddala ago agatakyabaweereza mu ngeri eno mbasaba muddiŋŋane enkola eno emirundi mingi mugiddiŋŋane era nsaba mbategeeze temugenda kubeera nga mulongoosa jjiiryammwe lyokka nedda naye kigenda kubeera nga kibayamba okubeera nga mugattaganya wamu n'obulongo bwammwe your higher self mu ngeri ey'obuziba kino kye mwetaaga okubeera nga mukola mukadde kano abaagalwa mbaleka n'okujjukisa okutono bangi abatalina kukkiriza bangi abatekkiririzaamu oba bangi abatamanyina kiki kigenda mu maaso bangi abatawuliriza butukuvu bwabwe bangi abatawuliriza bulongo bwabwe
Ninjagala nkujukize nti kino kirubirirwa ekyamaanyi ennyo nnyini ddala eri obulamu bwo. Bw'obeera ng'oli bumu wamu ne namuziga ya maama n'attimba wamu n'ensibuko y'omutonzi, obeera bumu wamu n'obutukuvu. Era buli w'obeera bumu wamu n'omutima gwo ogukutuddemu, obeera bumu wamu n'enkola etudde mu butonzi bwonna. Kubanga mu mutima gwo temutuddeemu bbanga lyereere nedda. Temutuddeemu birowoozo ebitalina mugaso. Mu ngeri eno, ekirubirwa kyo kirina okubeera nga kyerufu era nga kya buziba. Era w'obeera nga tolina mpulira yonna gy'owulira mu kirubirwa ekyo ky'oba okoze, omwagalwa, naye n'oweggulirawo eri omutima gwo n'obeera bumu wamu n'ekiruubirwa eky'okubeera ekyo ky'oli, omwagalwa, buli kintu kyonna kijja kukola mu ngeri gye kirina okubeera nga kikola. Buli w'oddingana practice eno oba enkola gye nkuwadde, omwagalwa, ojja kubeera nga ofuna ekyo kye weetaaga. Mu ngeri eno omwagalwa, ddingana enkola eno gye nkuwadde emirundi mingi. Oba okitegera? Kubanga kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala ku lw'obulungi bwo. Era nga nkibaleetedde eri mmwe mwenna olunaku olwaleero. Tubeebaza ku lw'ebingi bye mukoze. Era nga kano ke kadde ak'okulongoosa. Kano ke kadde ak'okubeera nga muyingira mu buziba bw'emitima gyammwe. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muyimusa emyoyo gyammwe. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muyimusa amagezi gammwe. Mukitegeera baagalwa? Njagala mbajjukize nti waliwo akadde ke muzze mutambulira mu ssengendo yammwe n'attimba nga mutambulira mu kizikiza. Era nga kabadde keetaagisibwa eri mmwe ku lwa masomo gammwe. Era nga kano ke kadde ak'okubeera nga muzuukuka. Musobola okubeera nga muva mu kizikiza ekyo. Musobola okubeera nga muva mu ddubi eryo. Abaagalwa, bino byonna bitandika n'ebirabo ebitonotono ebyo byembawa mu kadde kano. Bijja basobosoza osobola okubeera nga mutuukiriza ekyo kye mwajja okusobola okubeera nga mutuukiriza wano. Musobola okubeera nga muva mu kizikiza. Musobola okubeera nga muva mu biwonvu eby'ekizikiza bye muzze mutambuliramu. Mwesigira mukole ekyo okuviira ddala mu mitima gyammwe. Weewaawo, practice mukama waffe gy'atuwadde tugenda gikola bwe tuti. Ogenda kukola gamba n'ekirubirwa nga nnungamizibwa omwoyo wange omutukuvu, n'ekirubirwa nga nnungamizibwa omwoyo wange omutukuvu, sa ebikkowe mwenda ebyabulamu. Ng'omaze okubeera nga ossa ebikkowe mwenda ebyabulamu, laba nga oyina ekitangaala ekiva ku mutima kiyingira kiva ku mutima gwo ekya zaabu oba kyonna ky'oyagala, yonna kala gy'oyagala oba ekya green, in fact tukoyese kiragala. Leka ekitangaala ekya kiragala nga kiva ku mutima kiyingire kiyite mu mubiri gwo byonna, oba kijjule omubiri gwo gwonna, then kimale kiyingire maama n'attimba ng'okozesa emirandira gy'ebigere byo. Ate olabe nga ekitangaala kye kimu kiva eri maama n'attimba kikomawo eri ggwe nga naawe ng'okimuddiza. Koowoola abaluŋŋamya abo, okoole omwoyo omutukuvu era okoowoole jjajja oba Ssalongo Ndawula ne maama Nandawula. Jjukira akugambye nti omulongo wo agenda kubeera ng'ayimirirawo ku lulwe. Omugambe nti nsaba ekitangaala kyo kiwonye ensi yange, kiwonye eggi lyange, kiwonye abo bonna abanneetolodde, obujja jjange bwonna bwe nze ntambuliramu mu lugendo lwange lwonna omwoyo wange guzze gutambuliramu. Kati laba nga oteebereza nga ekitangaala ekya kiragala kijjula
Eggi lyonna wabweru w'omubiri gogwonna horayo yonna yonna gijjuza ekitangaala ekyekiragala kya kiragala oba green kyetooloole ensi eyo yonna okikole emirundi mingi owulidde Mukama waffe agambye nti tokikola mulundi gumu kubanga ozze otambulya mu bujjajjaabwo obw'emizimu emingi. So tolowooza nti nno ogenda kikola mulundi gumu oba ebiri olowooze nti ogenda kufuna ebibala. Nedda, buli kintu kyonna kulemerako tewaliiwo kintu kyangu. Okitegera? So ng'omaliriza then labanga okomyewo mu nsi yo kikole emirundi mingi mingi buli lunaku osobole okubeera nga olongoosa ensi yo n'obwa Katonda bwo kikusobosa osobole okubeera nga okonekitinga oba ozza obumu obwa eggulu eri obw'obulongo bwo obutudde mu ggulu kikusobosa osobole okubeera nga oleeta ebirungo eby'eggulu ku nsi. Wewawo atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.